Aweba le nyo genda maso, noku bango, tugobelida, noku subscribinga. Amanya ganginze waswa Emmanuel, oliotia. Kansubilo libulunji. Abawala abanonye emirimu ba maids nga gwe tolina passport nkubirako tulabe ekyokkola naye ng'oli maid ba maid mbeetagira ddala mu bungi kampani yaffe gyenina egyenzirukanyizaamu emirimu ffe tusinza otambuza maid myezi omukaga egiyise so mukubiri kati Biba Organic Access Building Lubaga Road ejja kubanga ekwasaganyiza ebyobulamu genda wa Dr. Senjobe Richard omugamenti munange oli mulwadde wa pressure ulcers sukali mbadde mbabuzeeko nnyo ebbanga deni ne kati nakomye mu full dose mbadde mne bizu byange I think nabisotinzemuko out yeah enamba esimya Dr. ku screen